the final channel be in the no gabuli joto vera na maulire gamwe okuva mbitunde byenja olo munsiyo na worldwide final channel yafunye new look very soon mugenda kuba mulaba FC ya fempia olwensonga twababulide kya baddeho naye wanda wagamba kugoba ya kuwe kuwe mugenda kulaba final channel nawe mugambeza nero DJ Tres mwe bale kuyia anyway katandikire wano onako olwa resource na maulire ganaku olwensonga nti no honorable Beti Namboze bachireke omutemu yamulumbye mu kisenge ngayagala musanyawo katonda yaziza bibye kankwe honorable Beti Namboze nga kunyonyola kumbera nga bwe yabadde neyinga maulire getwakafuna go kigambibwa bano bayinza okuba babadde babijambia nti babadde abasajja babiri omu nga ali ku boda wabweru omulala ye yalumbye honorable mu kisenge gakyali awo tetunafuna kituufu neyinga kigambibwa birayika bijambia katengere mabega twabaka maulire nti honorable yagenda okulaba omuntu eyatemu ebijambiye mukono atere motoka ye nerumbibwa era abasajja abali ku pikipiki so kitegeeza obulamu bwa honorable ebwetaagisaako security eyenjawulo honorable uno kitegedde bwaki ayobeyiride madala nefuluma kati naŋŋamba nti sabisala zesembayo ndakutta questa pistola se vai con un doctor non fu una mani non è mani c'è in gesa cotta sopoca quando si c'è un cuore di dopo si arriva un segno c'è un cuore mi stundo c'è la rete non vai a non pita in un manuale se mani mamma se già non ha chiusato non devo ne già via da tutti ha chiusato non li deci segni sape sale se sembra un po' Mukwe yongera yo mungeri yemweyo era waliwa maulira agesanyu ya maulira agesanyu gegaliwa nti omukulu Fred Kajubi Lumbuye atereddwa ere bifananyi birabiseeko nga Kajubye Kajubi Lumbuye atereddwa wandaye Uganda nyuma minister yatugamba ndi omukulu ono esawa yonna ennyo gye muteeka ku kisaawe entebe era ne tusula entebe nga tulinda taxi ya weizi biki biki Pako olwaleero ekiro kya jjo amawulire gatandise okufuluma nti Kajubi ono alabikanga wakuteebwa era pato najja ku live n'ateekayo kaawo wuntuntu leero tabutegeera bulungi pako olwaleero essaawa zino ze njogerera ng'ekifaananyi kya Kajubi kifulumye afulumye yakuza ebirevu kitegeeza omuntu webamusibamu oba abeerako mu mbeera ticha afulumye nga ticha mupya si ye ticha oli katusuubire nti ticha ajja sigala ticha olw'ensonga tuwulidde nti waliwo tamuzi ze bamuteereddeko nga tajja kuddamu kukkirizibwa kola bye yali akola before for now ndowooza for now tajja kuddamu kukkirizibwa kola bye yali akola before naye nga amawulire agesanyu nti wayi omuntu kasita ava mu kkomera olina omusanyukirako kuba abadde mu detention center kitegeeza yakwatibwa abamu ne batugamba yazanya firimu ze biki biki naye byonna nabagamba obudde kye kisinga obukulu kasita ekintu okiwa obudde amazima gamala ne gajja minisita atugamba Kajubi ajja teyajja era budde bwe bwatuyamba twabeerawo kumbi wiikisi bbiri tulinda Kajubi ne batugamba nti Kajubi yeetaaga looya ne tubalabaawo paka honorable nkulu nyingi muwada ne zaake bwe bagenda ettaki balabe Kajubi ki ekimubaddeko naye yateereddwa ge mawulire amalungi ndowooza gwali eyo ng'oli munna struggle kitegeeza amawulire ago malungi nnyo ku saidi yammwe namwe mwenna abannayuganda abanyumirwa social media kubanga ate olaba nga aba social media influencers bakwatibwa mu ngeri emu oba endala kiyinza okkutiisaamu naye abawagizi ba Kajubi tetubalinaako obuzibu ffe tuli bawadde amawulire nti Kajubi yateereddwa ndowooza ago mawulire malungi gy'oli oli ku final channel ndowooza mate sinabana kubugumya mpoyogesa wange emu
kasimu ne kayita na ye ne gamba anzirianga tete bila bya bigambo tete bya simu banno soko okuduka yate quotation center ntusewo tutusewo na bantu badinga bantu basatu asine batuka kasanti omusajja ye afurumye tuli ntachi na bantu abenja wulo kati dite wezizo nezi singo obukulu okonfirminga na bulichimu abagala footage abagala bichi byonna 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 nabagala okonfirminga katuzilinde zija kuba zanfollowinga bagambi ensonga je tudilinga nayo ya mateka ensonga je tudilinga nayo eri very sensitive alasaka tuwe mulabe wa chance tujja kuba tubikwata kanabwala mumanyi from day one ebiteta kwa kuogera sibiogera then ebiteta okubiteta okubuja public tujja bigamba public chama yete liko eba kanze tusa atero sokulanga neba senawe kusokulanga neba semwene mbira je tulimu kati kuba kujiliba nawo chimanyi 24/7 so chesho baganda bange kansigale ku ground yonayi mweta go kumanya esawe bula nyazoka ndowoza obutubde buche wetu itwa gumbi edda tulinga bajasi era balwanyi akatundu kasirifu nnyo akatundu kachifu nnyo abatuze bumwe bali bakole emirimu jabwe mpola nabadigize okulabanga nabo bakole ebyabwe buli kimu kitambula wali wangamira ali patoli ku live atabasaje wenzo ku dressing atabakulya nebino subyo tabakulya nebino sumuganda wange so ensonga ye baganda bange mwena tugaba tujitambuza olunaku lwenkya mungeri yonanga jitusobola so mubereko tutambuze ensonga zino mpola pati mweta okumanya beta okufuluma beja kufuluma tuchagezaako kusitegera nsonga eno okuva mu angles ezenjawulo manya ensonga jetulilinga nayo from day one but very sensitive naye mukama katuyambe so muzikizo wachi sibagaliza kaungezi kalungi omusango gw'omulangira Ssuuna mugujukira n'abaana abakeizi wako ne mako wako yavayo nakuba oluyimba era ng'agamba omusajja omukulu asiika busiisi nviiri bikibiki byalimu ebyo lyrics ze nalyo tutegeera musajja mukulu kigwa agamba Khalifa aganaga avuddeyo n'agamba ndowooza mulabye lwaki abayimbi beewalana ne bapurizenta bapurizenta abasinga bamala kulemererwa kuyimba ne balyoka badda mu bapurizentingi era ng'akijja ku ngeri wako gye yayimbyemu oluyimba lwe akayimba katambula ndozo so ogenda ku social media platforms ojja kalaba naye nga ye Khalifa aganaga agamba eyo yempalana eriwo wakati w'abayimbi ne bapurizenta Khalifa tatudde nno naye enewe simanyi oba yempalana naye ndowooza okuyimba ngayo kutaliimu interview ng'ate obwapurizenta mulimu interview ndowooza kyekitwawula awo kuba wenjagala raga wange mubuuliddeko ku faido channel nga mubawa nga munsaba ne video nga ngamba sirina budde kino nkikola ku leisure kubanga bwe nagenda muko masho kyagaana naye ndowooza teba nugu gaba mawulire kubasenga eba nugu ndowooza buli presenter yandibadde tayagala muyimbi waki abamu babawaana abalala ne babawalana be bawalana be basinga okuba obulungi oba be bawaana anyway okusalawo kuko Khalifa yeye ndowooza yeyo gwali ku final channel osobola okutuwa endowooza yo gw'okiraba otya Khalifa mutuufu kirimu eggumba wako yeewaddeko obujulizi bwe banaddayo mu kkooti basobola okukozesa okumusiba nti yeeyongedde okuvoola oba endowooza yo nkulu nnyo ku final channel okomentinga nga woshearinga nga woteekako ka disliki oba ne kalaiki okusinziira ku story nga woogirabye ndowooza byebyo olunaku olwaleero sigenda kusukkawo wano wabula nyongera okujjukiza nti no UPRS nga 29 omwezi guno gwennyini abiri mu mwenda wajja kubayo annual general meeting AGM naye yagenda kubeera ku Zoom so genda ku Facebook ya UPRS olabe ebintu byonna ebigenda okutambula gwe member wa UPRS kikwatako nnyo beerako ku Facebook ya UPRS olabe buli kintu kigenda otambula nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Codec Properties Uganda Limited bakafulu wekituuka ku real estate itegeeza poloti ataka farmland nyumba kwekulakulanya Home Connect Properties bobo ugendako basangibwa mabirizi level 7 wali ku State Square kizimbe kye cha green level 7 ate nasa na ku mastowa ku Opportunity Bank Building level 2 ojo sanga Home Connect Properties Uganda Limited bakubira ku namba ze simu ezo zolaba ojja kubeeranga ofune ekyo kyennyini kyoyagala nagamba nti real estate kitegeeza kwekulakulanya kobenga olina sente mmeka nga toli mu real estate mu Afirika oba tokulakulanye maybe mu bazungu oyinza oba okulakulanye nga bobala bank account yo naye mu Afirika bagamba nnyo omukulu oyo abeerawa tumusangawa obutaka bwobuliwa so real estate ejja kuyamba mu ngeri eyo ate gwe munnanga ayagala ogenda ebweru okucapa ayagala ogenda ebweru okulambulako ayagala ogenda okulambulako mu Uganda tukolagana ne bannaffe Bata Urbanic Tours and Travel Agency bw'ojja okubanga
we kwa atakao. Bakubile kunamba ze simu zola bao, Taubani Tours and Travel Agency, basa angibu wakaba, just opposite Galaxy FM. Ujio kubasa angao ba Taubani, oberengo sobolo bago zako kubyo. Nabyo na, ebyo gendewe ru passporti, ate booking, ate renewal, ate visa, kwa ataka neba nafao, badia kuyambako mungeri emu ole ndala. Oliko final channel.